Kitalo nnyo, kitalo ddala nateera amawulire ga nnaku. Kitalo nnyo, kitalo ddala omulongo Babirye nateera avudde mu bulamu bw'ensi eno. Omulongo Babirye avudde mu bulamu bw'ensi eno nateera kibi nnyo, kibi ddala. Weebale nnyo kubanga oli wamu naffe ate era ng'otugoberera. Twongera okwebazaako bannaffe abakola emirimu egitali gimu. Bakadama abali mu nsi z'ebweru ne basekadama mwenna mwenna abagenda mu maaso n'okuba nga mukakalaba emirimu okussaako n'okuba nga munoonya ekigulira magala eddiba. Mawulire ge tutandise nago mu mboozi olunaku olwaleero. Mawulire ga nnaku naye ng'ate tulina amawulire ge tugenda okuba nga tugattako kasa tumala okweggwe lino. Tujja gattako ku nsonga ya omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni okuba nga yavuddeyo n'ayogera ku bisiyaga. Kiki kyeyayogeddeko ku nsonga eyo? Natera ni mwana muwala Afiridde Queen ne bawe baina atere ekipya kye bongedde okubanga batukangisa nakyo tugenda kuba tukimanya. Naye ng'ate tetunnagenda eyo katusooke twongere okubanga tukungubagira wamu ne famire eno eyafiiriddwako oboolyawo n'omuntu ono eyafiiriddwa. Omulongo Babirye abasinga ekituufu muyinza okubanga erinnya liri famire gye muli. Omuwala ono abadde kadama nga akola emirimu mu nsi ezebweru w'eggwanga erya Uganda era nga bambi omuwala ono yali yafa omwezi gumu emabega oguwedde era nga ebbanga lyamaze mu nsi eno. Babadde bagezaako okulaba nga banoonya engeri gy'okuyingizaamu mayiti ye mu ggwanga erya Uganda n'okubanga nateera bajjayo omulambo. Omuwala ono bambi amannya ge matuufu ye Florence Babirye era nga yafiira mu kikanga bwoba mu kibwatukira ekya Musisi eyayindako eggwanga lya Turkey mabegako ebbanga ery'omwezi ogwedde gwa February. Omuwala ono bambi bw'atyo mwe yalugendera. So tayawukana nnyonyo ne bakadama bambi abagezaako okubanga banoonya ssente mu ggwanga ery'ebweru kuba naye yali bweru we Uganda gye yali akwasaganyiza nateera emirimu. Bazadde be essaawa zino bali mu nnaku y'amanyonyini ddala oluvannyuma lw'okubanga ateera beeyongedde okunyolwa ebbanga eriyise omwezi ogumu oguwedde omubiri gw'omwana ono gwali tegunnaba kubatuukako omwana waabwe ne bagezaako okuwanjagira gavumenti okuba nti ebayamba nateera ebenga ebadduukirira. Baali bali mu bwetaavu bwa bukadde 10 oboolyawo bagenda maaso ne bakwatizibwako ne babawa nga bafuneyo ku kasente n'abantu abamu okuba nga beesonda paka na kati. Olunaku lwa leero webukeeredde nga mayiti y'omuwala ono Florence Nampijja egenze maaso n'okuprocessingibwako era nga mu ggwanga erya Turkey wali etikkiddwa ku nnyonyi mu cargo planes okubanga ate era eyolekera okugwa mu ggwanga erya Uganda okubanga egenda maaso n'okubanga esiibulwa mu nsi eno. Bazadde be bali mu kunyolwa oba mu nnaku nga muno mwe muli maama we omukyala Nayiga Jane ngera omulaba mu kifaananyi awo. Bali mu nnaku nnyo yeni ddala n'okunyolwa okw'amaanyi okussaako ne taata we bambi ennaku ekyali nnene nnyo. Abazadde bano ekisinza okubaluma nti omwana waabwe bambi abafuddeko ate nga yalinga abadde asusumuseemu okubaako ng'akwatirako famire eno okugiyamba n'okwongera okugisitula. Omwana ono yabadde ageza kukola bukubirire ng'alabirira famire yaabwe era ng'alabirira bazadde be era nga kitaawe mu kwogera kwe yayogerako eri amawulire yategeeza nti abadde yalwala nga takyasobola kunoonya 10 naye ng'ate muwala wo ono gy'ali bambi yagezaako okubanga abanoonyeza ekyokulya. Abadde takomooko abadde ayina abaana baweerera omuli ne baganda bengera bambi afuba nnyo okulaba nga bafuna okusoma era ng'omwana omu ekisinza omuluma oba ekyasinga okumuluma kwe kuba nti bambi muganda we yagenda okufa nga talabye na results zaafunye oba nga tategedde na results zaafunye mu bigezo ebya senior 4. Amawulire ga nnaku nnyo nnyo nnyini ddala. Omuwala ono abadde azaalibwa mu kibuga oba mu kitundu ekimanyikiddwa nga Kibanyi, ekyalo ky'Ekibanyi nga kino kiri mu ggombolola y'Endagwe mu disitulikiti ey'Erengo sayidi z'eyo. Bambi omubiri gwe gutikiddwa nateera okuba nga gutuusibwa mu ggwanga Uganda olunaku olw'enkya gujja kuba gutuuse kubanga bagutisse nateera olunaku olwaleero. Purosesi ebadde mpamugamu emanyi ebiseera ebisinga okuba nga ofulumya omuntu afudde mu ggwanga tekitera kubeera
kyangu nate kirimu emisoso mingi, kirimu sente nyingi, kirimu obukwakulizo bungi ate n'okwegendeza nga kungi. So Omulongo bambi Mukama amusaasire byamusobako natera omwoyo gwa Gumaze kisa ate ne famiriya yongere ogigumya n'okugigulira amakubo okubanga baddamu okufuna omuntu anaasobola okubanga abalabirira n'okubanoonyeza ekyokulya. Natera webali nnyo okubanga oli wamu naffe, wekumire ku mukutu. Jukentuyo musende banaffe aba Biva Organic nga abantu basangibwa ku Access Building, bwabeetaaze batuukirire bakola ku ndwadde ulcer, pressure, sukaali, toyina bulungi maanyi, omubiri gukuluma olumizibwa endwadde ekirizibwa mu tulubi ate nga bakozesa ebintu ebyahabo. Nateera enamba z'essimu ziri awo ku screen osobola okubanga nateera obakubirako. Omu ne banaffe abajja events nga bano bakola emikolo, video production, live streaming, bakwata movies, bakwata music videos, bakola bintu bingi nyonyonyi ddala ebikwatagana ne camera okusako n'okuba ekifaananyi. Nateera enamba zaabwe z'essimu kweziri ku screen yoko bakubireko nateera babenga bakuwa service. Webale nnyo nateera tunaddamu.